Mulinya lya Patri, n'erya mwana, n'erya mwoyo mutuukirivu. Amiina. Abooluganda, omukama mulungi ekiseera kyonna. Ekiseera kyonna omukama mulungi era aze mbeera ze weewaawo. Twebaza omukama olw'ekirabo eky'amaanyi ky'atuwadde eky'obulamu. Twebaza omukama olw'ebirungi by'atuwa eby'omwoyo n'emmubiri. Bannange ekitiibwa n'ettendo kimuddirenga. Twongera okwetonda Taata olw'obutali butuukirivu bwaffe, bye twonoona mu kumanya n'embutamanya. Munnange tusaasire. Tusaasire Kitaffe kubanga ggwe wekka agaba obulamu obutaggwaawo. Era twongera okukwasa abalwadde bonna. Ayi Kitange omuyinza w'ebintu byonna, ggwe omusawo mu basawo, nsaba ogolole omukono gw'ogwo ogwonya gutuuke ku buli mulwadde yenna ate addemu afune nate obulamu obweyagaza. Mwasuzeeyo omutya nno abooluganda. Nzikiriza nti mwasuze bulungi. Mbaaniriza nnyo mu kanyumiro kaffe, obadde okimanyi. Obadde okimanyi Mukama yeeteeseteese okukulemberamu akutula enjegere zonna ezisibye obulamu bwo. Yeero obadde okimanyi nti Mukama agenda kukomyawo essanyu lyo gwakaabidde ebbanga. Ekyokwebuulirira kyaffe eky'olunaku olwaleero oba emmere ey'omwoyo gye tugenda okulyako amakya ga leero evudde mu Isaaya omutwe ogwana mu 5 olunyiriri olw'okubiri, era nga wagamba nti, ndibakulemberamu ne ntereeza ebifo ebitali bisende, ndimenyaamenya enzigi z'ebikomo ne ntematema ebisiba eby'ebyuma. Abooluganda, oyo ekigambo wa Katonda. Olwaleero Omukama ayogerera gye tuli, ayogerera gye ndi, naawe kennyini ampuliriza. Atugamba, mwana wange tokaaba na mbeera, teweetikka misalaba gitali gijo. Amiina. Tokaabirira bantu kuba nabo tebalina kye bagenda kukugasa, wabula nze wendi okukulemberamu ntereeze byonna ebibadde byasoba mbulamu bwo. Nze wendi okukuddiza essanyu lyo. Amiina abooluganda. So ggwe wonna munnange oba ng'obadde oli eyo osobereddwa, olaba ensi efunze eringa katuli ka mpiso gy'oli. Munnange teweemenya. Tomala budde bwo ng'ogamba na mikwano, tomala na budde bwo ng'oddeyo weekubagiza ng'okaaba. Anti olwaleero Omukama ayogedde gy'oli, akugambye ggwe John, akugamba Ssebuliba, akugamba ggwe Nakatudde nti ndi kukulemberamu ne ntereeza ebifo ebitali bisende. Olwaleero Omukama asenda byonna ebyali byakwata obulamu bwo. Olwaleero Omukama asenda byo byonna ebyali byakusibira mbwavu. Asenda ebyo byonna ebyali byakulemesa okuwasa, ebyali byakulemesa okufumbirwa, olunaku olwaleero agenda kubisenda. Amiina abooluganda. Era atugambye nti agenda kumenya enzigi zonna ez'ebikomo, agenda kuzimenya. Amiina abooluganda. Buli kyonna ekibadde kyasiba mbulamu bwo oli eyo okaabidde ebbanga, weekubagizizza, n'abantu batuseera bakuyambye bakwetamiddwa. Amiina. Naye olwaleero ke kaseera ate Mukama akuddiza essanyu lyo. Ke kaseera oddemu ofuna akamwenyumwenyu ku matama, kubanga ye ayo anywerera ku kigambo kye ate era atuukiriza ekigambo kye ky'abeera akwogeddeko. Amiina abooluganda. Kubanga atugambye nti agenda kumenyaamenya enzigi zonna, atemeeteme ebisiba byonna ebyebyuma, agenda kutema oyo yenna kalondoozi abadde akulondoola, agenda kutema oyo yenna kifiiriza abadde atta bizinensi yo, agenda kutematema byonna mukazi gwaleyo abadde takuza baana ng'olufuna olubuto, ng'olubuto oluvaamu kweyesaawa. Amiina abooluganda. Olufuna olubuto oba onaatera okuzaala ng'olubuto luvaamu lwekyanga ebitaliimu ngonga luvaamu. Ke kaseera olwaleero ayogera gy'oli era addamu n'atukaatiriza. Amiina abooluganda. Mu Isaaya omutwe ogw'14 olunyiriri olw'22 agamba nti, ndibasitukiramu Omukama w'amagye bw'agamba, n'ensangulawo mu Babilooni erinnya n'erinnya ly'abali babasigaddewo eri abaana n'abazzukulu, Omukama bw'agamba. Owooluganda, leero Omukama ke kaseera asituse. Leero ke kaseera olabe ekisa kya Mukama. Ebyo byonna ebibadde bikulondoola mbulamu bwo, ebyo ebibadde byatwala essanyu lyatugambye nti byonna agenda kubimenyaamenyawo. Ye tayagala kumanya oba byavaawa, oba bikalondoozi bya kika, oba wabijja mu basawo gye watambula, oba wabiyoola omunange gye wali okwomboza abakazi, oba wabijja mu malooji, oba wabijja mu mabaala, oba wabijja mu makiraabu. Ye tebimukwatako. Wabula leero asituse. Ayagala akuddize emmeeme eyo, ayagala akuddize obulamu bwo. Amiina abooluganda. Toterebuka.
togwamu maanyi. Olwaleero omukama ayogedde naawe akugamba obulamu buteredde. Kiki ekibadde kikulimbula mbo nga kikutawanya kikumazeeko emirembe? Yeera lwaki obadde weekubagiza? Lwaki obadde weenakuwaza? Amina abooluganda, byonna agenda kubisangulawo. Amaziga g'okaabidde ebbanga, oyo muggya waakukaabizza ebbanga, leero amaziga agenda kugasangulawo. Ate ng'agasangulirawo ddala naye ku baana b'abaana b'abaana bo. Ke kaseera buno obudde mulabe ekisa kya Mukama. Ke kaseera buno obudde mulabe okwolesebwa kwa Mukama. Era addamu n'atongerayo mu Yesaya 14:24. Agamba nti ndikifuula kisulo kya nnamunnungu. Ndikifuula bidiba by'amazzi. Era ndikyerawo n'olw'eyoluzikiriza. Omukama w'amagye bw'agamba. Eyo embeera yonna yonna ebadde yatabukambula mu bo. Waliwo olina bizinensi ng'etambula bulungi. Wakera kumacha nga business etandike egwa mpola mpola. Egenda okugwa nakati saawa zino oliawo toyina kugamba weyaguza lujjo. Gy'ogenda okusaba omulimu okulwa olunaku lumu nga bakugoba. Amina abooluganda. Olutuuka ku mulimu gwe buli kibi kyonna kyonna ekiriwo basonga mu gwe olunwe. Ah, gundi oyo yabikoze. Ah, oyo gundi yabbye ekyuma. Ah, oyo gundi yabbye kompyuta ya wano. Kubanga ebbanga yonna yonna lye tubaddewo ebadde tebbibwangako. Naye ono olwazze lwebuze. Kakati nno munnange omukama olwaleero ayogedde gy'oli. Akugamba nti buli mbeera yonna agenda gifuula kisulo kya nnamunnungu. Agenda kugirinnyirira. Agenda kugifuula bidiba by'amazzi era agyerewo n'olweyolwe oluzikiriza. Amina w'oluganda. Akitegedde akikubire mu ngalo ez'amaanyi. Mukama tumusanyukire kubanga atununudde, atuggyeyo mu buwambe, atuggyeyo mulabe gy'abadde yatuwambira, atuggyeyo. Amina abooluganda. Mu mbeera ebadde yafuuka ekizibu mu bulamu bwaffe. Mu mbeera ebadde yafuuka egeyeena mu bulamu bwaffe. Olwaleero Omukama ayogedde gye tuli. Omukama abankuumire, nsigadde nze nnabakozesa Sylvia okuva wano ku Jesus is our Savior.